Ebigambo by'abakasibante biri mu layini, birespondinga ku lutalo olukadde. Birespondinga ku lutalo olukadde. Olukadde olwatuukibwa. Jjukira Kasibante bamuma flag naye. Bamuma flag. Gwe kyogamba yakuba bukubi mu ngalo nti, "Ah, ekibiina kirina democracy." Ah, yatuuza press conference awo ku lubya waggulu n'abagamba wa flag, nanga talina flag, tulabe era ku bipande bye nateekawo Lubaga not for sale. Ne bakamukuba. Ne bakamukuba. Kakati bamukaaku baba flag ne bamabikena bonna. Mpuuga, ebya Mpuuga obimanyi. Mpuuga bakuba Mpuuga, ojjukira mulungi nnyo ebbaluwa ze bamukuba ez'okumu okumu zamunafuya, ate ne bava ku ekyo ne bamukubya emyezi nga 8 ku mwaka. Ne kakati akyakubwa. Aha, kakati abantu baffe olw'okuba bakuusa, bo tebatunuulira bali bye boogera. Balowooza bali batuukirivu, ate nga mu byobufuzi, ssebo, buli muntu aba mutuufu. Kisinzira omutegedde. Kitegeeza kisinzira interest zo ziri ki. Gwakola comment ku byenkoze, ziri ki interest zo? Bwe ziba nga gweoyagala bali, nze mba ndi mukyama. Ne woyogera ekituufu. Kiringa mu music. Mu music tewaliwo tiimu, tewaliwo muyimbi muyimbi aleeta luyimba banene baluwa ekitiibwa, era baba lunafuya. Kampu eri enafuya wadde nga lulungi. Wadde nga lulungi n'awaadi lugitutte ne balunafuya. Kakati bye tulimu naye byonna bijja bitya? Yeno document eno bijja lwa nsonga nti tebaasoma musomo guno gwe tugendako kati. Gwe tugendako kati. Omusomo guno tuguyita algorithm of power capture, ebigobererwa mu kukwata obuki? Obuyinza. Obuyinza. Ekisookera ddala, chapter number one is to identify omulabe, to identify the enemy. Ani mulabe? Andi mulabe? Buli lwemba mu ERP nenwanagana ne bamemba bange aba ERP, kitegeeza omulabe simumanyi. Okitegeera? Kitegeera. Buli wemba mu ERP nenkola ensobi neŋŋambwako nendufuula olutalo tukubagane, kitegeeza omulabe sikola ki? Tomutegeera. Simutegeera. Likewise, buli lwoba mu NUP nomala omwaka ngaokuba eyali membawo, kitegeeza gyogenda tomanyiiyo. Bye nabagamba, nembagamba office ya leader of opposition tugyegendereze nnyo, tereese ebizibu mu opposition woowe. Eyawudde yawuddemu. Omuntu asobola kufuga kisanja kimu mbu omugjeyo oleese omulala, nobaleeta ne bali nokwata luno ku mukono nono nomukwata ku mukono. Era tunulira Mpuuga Demokrasiya. Nenga Mpuuga naye oba ate ofuukira ddala fala bwotyo. Wakuba gwe nga guwadde rope babukugjako, walikoze eki? Tewalize ku kitebe. Ate kakati era oba obuzigyeko nga mbukulekera nga nze nkola birala, mpitira eyo. Ate toba nakyemalira. Nedda, ssebo. Aga democracy nti oli Democracy ali luddawa? Ono omukwasiza obuyinza mu mirembe. Ebyobufuzi bya Uganda si bya democracy, my dear. Kati akalulu bakakubawa akaleeta Ssenyonyi? Tomanya neekeyinza obba. Ah, ah. Shia, ebyobufuzi bya Uganda bya democracy? Kati Mpuuga naye era namusekerera nengamba, "Ii, watuliddemu olukwe, fe abalwanyi watukoze bubi nnyo." Akasajja nekakukwata ku mukono wano, nekakwata Ssenyonyi, nekabawanika bwe bati. Wonna osinzira okubeera ng'otulaba byonna byokola, nkwebaza nnyo. Nkubuuzako nti osiibye otya? Afunye okusomozebwa, nkusaasira. So tuka ku buwanguzi, nkuyozaayoza. Tuli ku MS Media, nze Matiya Sekanjako. Nina General Bigirwa Moses akulembera Eastern Revolutionary Platform. Olwo nobeera nga twogera ebigambo olunaku olwaleero, agana sooka kubuuza, tutandike okwogera ebigambo. General, buuza abantu. Abatulaba abalungi, mwebale okulaba okutu gwaffe guno, mwebale oguzitoya era tusiima nnyo. Tusaba mweyongere mukiyalingeko n'abantu abalala nabo bafune obubaka engeri gye butambulamu. Tuddamu amaanyi nga tulaba viewership erinnya. Eyongera, kituufu. Era tubasaba temujjanga okwo. Ekyokubiri, nyongera okusaasira abafunye ebizibu ebyenjawulo, abalwaziza, abafiiriddwa, mbasaasira. Nsaba mugume, Katonda yagaba era Katonda yajjawo. Abantu b'e Kamuli Municipality, mwe mbabuuzaako mu ngeri y'enjawulo nti mwebala emirimu gye mukola. Nsaba muyikirize, basebo ne banyabo, mu nzito ye ku mulundi guno munsindike mu paalamenti, mumpe akalulu k'obwemupi, basebo ne banyabo. Tweyanza nnyo. Tuli ku ERP Power Capture Algorithm. Tugenda okwogerako leero. Tugenda gyogerako, njala giddamu olw'ensonga waliwo mistakes nyingi nnyo ezigenda mu maaso. Ate nga zirina okuaddressingibwa. Ezirina okuaddressingibwa. Chapter eri mu chapter. Erina chapters, erina chapter 10. Naye si ya muzannyo, ssebo. Olabanga kopi ebbiri, naye bwe nzikuwa ozitemaatema. Kino kitabo kiramba. Kitabo kiramba. Ku muntu, ku muwandiisi omulungi, yes. Ndowooza tutandikire awo. Kakati leero nze ne document. Document eno nagyogerakoko eri ku mpewo zaffe zino, naye nze kugiddamu nga ndi mu kwansweringa ebimu ku bibuuzo. Waliwo adde bagamba nti aba DA buli bakwata omuzindaalo bakuba Kyagulanyi. Okitegeera? Era nga abantu babuuza ani Oba, mulabe. Oba Mpuuga alina byeyayogeddeko awo, wabiwulidde? Ebyo sinnaba, naye Kasibante yasinze nnyo okukwata abantu. Yatuuka n'okukola statement ng'agamba Rubongoya yajja kumufiirako. Ki ekimuleeta mu Kampala Central ng'alina gye bamuzaala? Kati akatambi ako kaatambula nnyo nga bw'okiwulira, era bano ne babuuza, ani mulabe wa DA, ani mulabe wa Bakasibante? Kyagulanyi, President Museveni. So not only Kasibante but also Mukaku, Mpuuga yennyini n'abalala, buli wakwata akazindaalo omulimu baguteeka Makerere Kavule. Tebaguteeka mu State House oba Ntebe oba Nakasale wa President Museveni. Ndowooza bye bituzza okwansweringa. Tutandike. Sina buvunaanyizibwa bwa answeringa opinion zaabwe kuba siri mwogezi waabwe, naye nze nzija nenkuwa guiding principles of the struggle nsobole okumanya. Kati nga tonaba kunenya ekyo ekiriwo olwaleero, olina kusooka kuri kureversinga your mind, oddeko emabega olabe kiki ekyalutuusa ku ekyo. Tutuuse tutya wano? Bwe weerabira ebyo, oba oyogerera mu bukuusa. Olina oteekwa okumanya nti Mpuuga, forces za invisible hand zamukuba. Forces za invisible? Invisible hand zamukuba bubi nnyo ne zimufulumya NUP. Nga tafulumye bufulumi ng'omuntu omulala bw'anaafuluma, but yafuluma ali dented, yafuluma asiigiddwa enziro ey'amaanyi, yafuluma awenyera. Bamukuba nnyo. Yakubwa nnyo. Kati mu kukubwa ennyo mu byobufuzi, oli buli lw'omukuba azimba camp. Buli bw'omukuba. Kubanga mu byobufuzi gwe buli lwontwala nga kaguddeyo, aha, sebo, ngende nkole ki? Ate nga byobadde okola. Ngende mpumule, zinange ndi byabufuzi. Kyokka gwe onkuba kunfulumisa. Ngende nima ebikajjo, owulidde? Era nze waliwo abantu benagamba ebusoga nti bannaaye, nze siri looya, siri dokita, siri musomesa, siri surveyor, siri inginiya, nze ndi byabufuzi. Bwonkuba n'onfulumya, oba osindise kugenda kuzimba ki? Camp ndala. Kubanga nze ndi byabufuzi, okiwulidde? Siri muyimbi, siri munakatemba. Mulimu omuntu gwogoba mu byobufuzi ng'alina profession endala n'agamba, Kangende kaŋŋende nzigulewo famasi yange nkuba abantu empiso, kaŋŋende mu law firm. Nadda mu mateeka neyesonyiwa ebyobufuzi. Neyesonyiwa ebyobufuzi. Naye nze Bigirwa Moses, gweokungoba mu byobufuzi, nze njirabanga opportunity ebadde mu career yange, nti nze zimu ku challenge zenfesinze ezigenda okuntuusa ku success. Njibalanga challenge, nsigala ntambula. Kivulaba, here we are. Abantu bali balowooza sisobola kutuuka wano. Nga nkyasobola n'okuyita mu bantu. Eh, nga balowooza bammazeewo. Tekisoboka. So ebigambo by'abakasibante biri mu layini, birespondinga ku lutalo olukadde. Birespondinga ku lutalo olukadde. Olukadde olwatuukibwa. Jjukira Kasibante bamuma flag naye. Bamuma flag. Eh. Gwe kyogamba yakuba bukubi mu ngalo nti, "Ah, ekibiina kirina democracy." Ah, yatuuza press conference awo ku lubya waggulu. N'abagamba wa flag, nanga talina flag, tulabe era ku bipande bye nateekawo Lubaga not for sale. Ne bakamukuba. Ne bakamukuba. Kakati bamukaaku baba flag ne bamabikena bonna. Mpuuga, ebya Mpuuga obimanyi. Mpuuga bakuba Mpuuga, ojjukira mulungi nnyo ebbaluwa ze baamukuba ez'okumu okumu zamunafuya, ate ne bava ku ekyo ne bamukubya emyezi nga 8 ku mwaka. Ne kakati akyakubwa. Aha. Kakati abantu baffe olw'okuba bakuusa, bo tebatunuulira bali bye boogera. Balowooza bali batuukirivu. Ate nga mu byobufuzi, ssebo, buli muntu aba mutuufu. Kisinziira bw'omutegedde. Kitegeeza kisinziira interest zo ziri ki. Gwakola comment ku byenkoze. Eh, ziri ki? Interest zo bwe ziba nga gw'oyagala bali, nze mba ndi mukyamu. Ne woyogera ekituufu. Eh. Kiringa mu music. Mu music tewaliwo tiimu, tewaliwo muyimbi, muyimbi aleeta luyimba banene baluwa ekitiibwa. Era baba balunafuya. Camp eri enafuya wadde nga lulungi. Wadde nga lulungi n'award lugitutte ne balunafuya. Kakati bye tulimu, naye byonna bijja bitya? Yeno document eno bijja lwa nsonga nti tebaasoma musomo guno gwe tugendako kati. Gwe tugendako kati. Omusomo guno tuguyita algorithm of power capture, ebigobererwa mu kukwata obuki? Obuyinza. Obuyinza. Ekisookera ddala, chapter number one is to identify omulabe, to identify the enemy. Ani mulabe? Andi mulabe? Buli lwemba mu ERP nenwanagana ne bamemba bange aba ERP, kitegeeza omulabe simumanyi. Okitegeera? Kitegeera. Buli wemba mu ERP nenkola ensobi neŋŋambwako nendufuula olutalo tukubagane, kitegeeza omulabe sikola ki? Tomutegeera. Simutegeera. Likewise, buli lwoba mu NUP nomala omwaka ngaokuba eyali memba wo, kitegeeza gyogenda tomanyiiyo. Bye nabagamba, nembagamba office ya leader of opposition tugyegendereze nnyo, tereese ebizibu mu opposition woowe. Eyawudde yawuddemu. Omuntu asobola kufuga kisanja kimu mbw'omugyeyo oleese omulala n'obaleeta ne bali n'okwata luno ku mukono nono n'omukwata ku mukono, era tunulira Mpuuga. Demokrasiya. Nenga Mpuuga naye oba ate bw'ofuukira ddala fala Naye kati bw'otyo. Obakuba gwe nga guwadde rope babukuggyako, walikoze eki? Tewaalize ku kitebe. Ate kakati era oba bunzigyeko nga mbukulekera nga nze nkola birala, mpitira eyo. Ate toba nakyemalira. Nedda ssebo. Aga democracy nti oli Democracy ali luddawa? Ono omukwasizza obuyinza mu mirembe. Ebyobufuzi bya Uganda si bya democracy, my dear. Kati akalulu bakakubawa akaleeta Ssenyonyi? Tomanya neekeyinza obba. Ah, ah. Shia, ebyobufuzi bya Uganda bya democracy? Kati Mpuuga naye era namusekerera neŋŋamba, "Ii, watuliddemu olukwe, fe abalwanyi watukoze bubi nnyo." Akasajja nekakukwata ku mukono wano nekakwata Ssenyonyi nekabawanika bwe bati. "Ii." Nemugamba, nze ssebo siyinza kunafuyizibwa bwenti. Wabirabirawo gwe. Okufa n'obutanyagwa. Olaba nze twava waliwo meeting gye twalimu mbu kyokka nti siwozezza. Bansalidde omusango, siwozezza. Okiwulidde? Mutufulume twekubise group photo. Ii, nze onsazeeko omutwe nga bw'ogamba. Kati ate ekifaananyi kyo nkikimamu ki? Wakigaana okigenda. Ate kati nga nkigendamu ku ki? Naye nawe oli wa mifumbi. Nedda ssebo, jogo lyennyini nabutabala mu bantu balala magezi. Nze onzigyeko omutwe nga bw'ogamba. Ii, ate nsigale nga ndi mu bifaananyi byo? Bakutuuziza wali bakusalidde omusango, tewewozezza. Siwozezza. Wekubye ekifaananyi. Mbu ate tufulume twekubye ekifaananyi. Eh, Mbu mpandike n'okuwandiika ku mikutu gyange gya social media nti nakoze eki, nti sijui public apology. Kogwe. Kakati omanyi NUP eri mu katu, omusajja waabwe. Era njagala Kyagulanyi agende ku record, abeere consistent. Lumbuye yalumbye obwakyabazinga wa Busoga n'abunafuya bwati, kyokka akola n'akulira training and byakoze bitya patriotism, mwami Muwanguzi Andrew oli gwakolera naye era ye, ye Admin. Ye admin ku mukutu gwe. Yagambye mbu katikkiro waffe yeddizaani, yeddiza mama waffe wa Busoga, mbu Kyabazinga yabasanga. Omanyi kyekitegeeza? Omanyi kyekitegeeza ekyo? Mbu era Kyabazinga yadduka, yalaba nga tebikole. Mbu omukazi yamugamba nti, "Gwe vaamu ekigambo, gwe kyengenda okukola gwe." Naye Lumbuye. Yamanyidde obwakyabazinga n'akamala bukamazi ng'ayambibwako aba NUP nga tebanaba kuvaayo kusummoninga meeting. Ngamba mbu nali Kyakalanya embaga. Mbu nali nkyakalanya embaga, ebitalina bituufu. Lumbuye baswengera abaweereza ssente, bamuwanguzi abaweereza ssente, owulidde, yavujjirira ebikwekweto byabwe NUP nga tenavaamu kigambo. Ne kakati ekyasirise. So olabye double standard. So obuzibu buli kuki? Identify the enemy. Bwomala okuidentifyinga the enemy, era tukugamba nti the first step in the algorithm is to clearly identify the current political forces and institutions that serves the interest of the enemy. Bw'oba oyogera ku bya power, what are the political forces ezikola omusajja, Ne institutions. ezikola omusajja gw'olwana naye? Is Mpuuga, before the other Mpuuga, was he your opponent? No. Was he your enemy? Omwaka gwe mumalirako gwali gwaki? Yinza tonategeera mulabe. Tomanyi mulabe gw'olwana naye. Identify the current political forces and institutions that serve the interests of the enemy. It is very important. Ezimu ku interest institutions zalina ye parliament. It is both political force and an institution. Naye si y'abantu eyo. Si balonda ababaka ba parliament. Ah, anti kakati parliament be balonda ababaka ba abantu be balonda ababaka, naye balondera mu interest ki? Tukirabye bulungi nnyo nti parliament ewadde mwami Museveni buli kintu kyayagala. Tewaliwo General Museveni kyayagala mu Uganda parliament takimuwa. Okitegere? Kyova olaba ye amanyi value y'omubaka, wadde omu akufiirako nga mumunoonya oba kukuba miggo n'agikukuba, naye nga ofiisi agitutte. Olaba akyalemeddeko ekaweero. Abantu bagamba myezi 6. Ekyo yali kirese ne kiyitawo. Okiwulidde? Because amanyi kyekitegeeza parliament. It is an institution that serves the interest of the regime. As oludda oluvuganya, amagezi agaali baddewo gaali badde ki? How can we get more MPs bayingire wa mu kiyumba wano? Ne bwe tuwezaayo ebibiri, tuba tulina etumutuusizza. Ye atakula omutwe singa aba alina kyayagala oyisaawo. Kati amaanyi gonna ffe abaludde oluvuganya ge tukoze agasinga obungi gakukendeeza ate be tulinayo. Bakenderedde ddala. Bemulinayo. Be tulinayo. Kitegeeza essuubi ttini nti basobola okudda, naye nga mwe bennyini mwe mubakubye. Tetumanyi mulabe yaani. Bwe tumanyi ekyo, kituyamba okutambula obulungi. This includes both visible leaders and underlying systematic structures that support the incumbent regime. Underlying systematic structures, omanyi kyekitegeeza ekyo? Eh? Kati jjajja nga bw'omulaba atudde waggulu bwati, biki ebimuwaniseeyo? Magye, intelligence. Ndowooza palamenti, amasiga gonna aga gavumenti ne bana ne zino institution endalalala, poliisi, biki biki. Byebimuwanisebwa waggulu. Waggulu. Kakati obibomodde otya ebyo? Obiyingiddemu otya? Systematic structures. Yazimba system nga kino bano bakola ne bawa bano, bano ne bakola ne bawa bano, bano ne bakola ne bawa bano, paka lwekigguka, paka ekimutuukako. Information eva ku kyalo agifuna. Oba kyalo ki, oba kyalo ki. Neyambuka paka waggulu gy'atudde. Kati okubotola that chain, omuntu alina obusobozi obubotola chain eyo yaba ali mu byobufuzi ebikwata gavumenti. Yayogera ku byokukwata gavumenti. Alina obwo obusobozi obumenya that underlining systematic structure. Abasigadde tuba tunyumyako bunyumya. Kati tumanye ekyafudde ebuyende, abooludda oluvuganya. Buyende nga wala nnyo, osaana okugamba wano Empigi nga tewali n'omu akimanyi. Ate nga tulinawo abakulembeze. Omubaka wa palamenti omukyala wa NUP, olinayo ba Erudaman Mawokota, Chairman five. Five nayo waayo. Bakansala abasinga. Baayo, anti buli mwanzi oba nga ali ku interest zize. Kakati tulina okumanya ebintu ebikola omusajja n'engeri gye bikola ki, gye biteekebwa mu nkola. Understanding who and what constitutes the enemy is very critical for devising effective strategies. Bwe tumala okumumanya nti omulabe waffe yono azitowa bw'ati, ayimiridde wali, bano be bamuyambako okubeera mu power, zino ze political forces ezimukubirako emundu, bano beba kwegamba, buli lwobimanyi ebyo kikuwa strategy entuufu. Eh? Kikuwa strategy ki entuufu. Bwe kikuwa strategy entuufu, kitegeeza nti ojja kutuuka ku buwanguzi. Singa obimanyi. Singa obimanya. Naye tetubimanyi. Lwaki tetubimanyi? NUP teyalivudde mu DA, kubanga ttiimu yonna eri mu DA ya NUP. Naye oba ttiimu ya DA tolaba ku side nti naye esobola okubeera nga nakigwanyiza erina byeyagala byayo? Anti bwegifubuutula kati zinakola ERP, abantu tebeewuunya. Era twewuunya, yatugwako bugwa. Naye kakati aha, lwaki tetwali gikoze? Nange nina ekitulutundu kye natwalako, sebo. Bwe kiri. Era ne bakuba esasi mu kigere, tebakyawera nga bwe byali. Nga bwe byali. Kane DA nayo. Naye ebyo twabituukako kubanga bannaffe baali tebamanyi mulabe yaki yaani. Kati guno omusomo bagwetaaga. Kitegeeza bannammwe babafulumya nga tebategere, tewali nsonga nambulukufu eri awo. Teriiwo naawe. Esobola kunnyonnyola muntu. Teriiwo naawe. Kati nkugambye wuuyo Lumbuye alumbye obwakyabazinga. Okiwulidde? Tewali kigambo n'ekimu. Alumbye obwakyabazinga, ayogedde ebigambo ebitoogerekeka. Okiwulidde? Naye NUP tenavaamu kigambo. Banenyanga nze era ngenda obateeka ku ndinga kweyo ensonga. Ne bakuteeka ne mu kakiiko. Nkugambye ngenda okujjanjawaza eyo ensonga, bajja giwulira. Naye kati walumbuye ebifaananyi, alina ebifaananyi byabalaga mbu kikino ekifaananyi okiraba. Manye aba n'amasimu abiri, aba nekiri kwazanyira vidiyo. Kwalagira ebifaananyi, kati waliwo ereka vidiyo nga alaga abaana ba Balamu. Ah, ensi yonna keraba abaana ba Balamu baabano. Gwemanyi ogamba mbu Katikkiro bamusanga, omanyi kyekitegeeza? Omanyi kyekitegeeza? Ngenda bateeka ku ndinga lazima. Wakiri bamwegaane. N'ekyo bulijjo buli omu akibuuza nti lwaki bano abaana abavuma? Tetujja kukkiriza, ssebo. Bavuma, bali mu kakofiira, bakola ki, abamu ba NUP, naye NUP tevayo beegaana. Nkugambye. Kusaza mu bye bayogera. Ffe Busoga tetugenda kugumiikiriza kutugamba mbu maama waffe bamusanze ne Katikkiro. Tekisoboka, tekisoboka ekyo. Ekyo NUP ejja kisasulira esaaga busaazi. Point number 2. Tukyali ku chapter 1, okwidentifyinga omulabe. Chapter 2. Tulugeze ku chapter 2. Eh, egamba nti understand how the enemy operates. Otegeera butya omulabe wakola ki, waddukanyamu emirimu. Analyze the enemy operating systems. Osunsule ne system gyakozesa. Operating system, engeri gyakolamu ebintu bye. General Museveni aduma nga bwe tuduma? Taduma nga bwe tuduma. Ffe dakiika 2 tuba tukubaganye. Eh? Ebigambo biva ku DA tebikuba ye, bikuba bali banne. Ah. Ne bali bye baweereza tebikuba jjajja, bikuba ba. Understand operating. Wabuya we yagamba nti bina byabufuzi ebyalemya. Aha. Kati nga lwaki tebakuddiza? Ate bannabyabufuzi tabanza butakuddiza. Eh. Nga ne byocelebratingako already twabiwangula dda. Kawempe twamuwangula dda 98. Opposition weediza Kawempe. Eh. 98. Kikuzusa osanze bakoze 96. Bantu bangi bakoze omulimu ogw'amaanyi. Actually 96 okuva eyo yonna, eyo yonna yonna opposition yefugawo awo. Balatifu ne bayingirawo nga ba youth councilor baani, baserunjogi, ne bagiwamba 2001 negumira ddala paka olwaleero. Kati ocelebratinga ki? Eh? Bina byabufuzi ebyalemwa. Ebyalemwa. Jjajja yavuddeko, jjajja tavuddeeko, waali. Waali. Eh, kati ogamba otya nti ebina byabufuzi ebyalema? Tolina we watuuse. Just bino tebabimanyi. Understand how the enemy operates. Mwami Museveni akolera muki? Conduct a thorough analysis on power structures, mechanisms and the strategies that enemy uses to maintain control. Conduct thorough research. Okitegedde? Omusajja azanya atya empiki? Sobeera mu buyinza. Power structures kizaalina, office ki ezisalawo? Okiwulidde? Nkiwulira. Eh, kati tumaze ebbanga nga tuli wano, namunkekeera namunkekeera eggulu, abantu bagenda ggulu ggulu gye tutakubamu bituli. Ggulu yaba etya? Ate naye bonna bagendayo, opposition n'aba gavumenti. Kakati kiba kitegeeza tewali mulimu. Onasobola otya omukolako analysis gwe agendayo opposition? Kiba kitegeeza tewali mulimu. What are the power structures of NRM government ze tulina okuba? Kyova olaba Dr. Besigye omutya. Omanyi lwaki? Yakuba court martial n'agiyiwa wansi, kumpi eringa etaliiwo kati. Era eringa etaliiwo. Okiwulire, naye bali ate baali bajongera maanyi. Nga nabo balwana. Aa, wali mbuze yagikubisa ki? Caliber of people byaleeta, caliber of lawyers, ne negative publicity yagiteekako. Okitegedde? Ebyo n'okusazaamu Uganda Airlines nankanyi airline gye tulina wali e UK, baati batuwaddewo ka airport ketu Uganda Airline kegwako, tebakasazizaamu. Dr. Besigye. Ogambye caliber of lawyers. Caliber of lawyers. Bannamateeka be yaleeta. Bakuba court martial ne bagiyiwa wansi because court martial was a power structure omusajja gyakola ki, gyakozesa okunyweza obuki? Obuyinza. Obuyinza. Kati bagikuba, at least enaddawo naye ngaefunye legal mandate empya ng'ebitegerekeka gyebiri. Nga si byakiyita mu Si mpya. Si byakiyaye nga bwe bibadde. Eyo gye bayita struggle, ssebo. The struggle entuufu. Understanding the power structures, mechanism, akola atya, and the strategies that the enemy uses to maintain control. Okitegedde? Byonna byonna ebyo bikulu nnyo ebyetaaga okukola ki? Okustudyinga ng'oli mu struggle. This include studying the political, economic and social Systems that sustain their power, political, economic. Kakati what are the political, what are the political controls, political mechanisms, political factors ezikola ki, eziremezaawo omusajja? It's a big question gye tulina okwansweringa. Olina okubala nti politically eggwanga liyimiridde litya, kuba ye jjajja akwata template bwati, maapu ya Uganda n'agira bwati: eno west nzanya bwe nti okugifuna, eno north nagikuba nenjijjamu amannyo. Kati balina kumpagira ku kifuba, si be banjagala ennyo, naye olw'embeera balina kutambula nange. Eno east Abasoga badde bambuuse ku near east, kati far east nsobola ogizanya. Okitegedde? Nsobola okutabulayo ngaba ey'ofiisi, biki biki, vice president, speaker, nagiconfusingira eyo. Central region yambuuka 85% yambuuka. Weba yambuuka nti ye nkoze nti ogikola ki, nkoze nti okugizza. Ekisooka nyinza obutagikomyawo, naye kangitabule nagiwamu mu lutalo lwa Mpuuga. Hey. Hey, alowooza ani yali nanyini lutalo olwo? Ngibulwanyisa kuki? Erina poliisi, erina investigating department eziprovinga nti ono yali muli. Ani ya investigatinga? Because tosobola kukolako accusation nga tokoze thorough investigation. Oli mukugu mu investigation? Eh. Are you a forensic expert? Toli. Kati lwaki oyogera byotategeera? Ekibiina ng'ekyo ekyagala otwala obuyinza kibeera na intelligence. Ate eriruddawa? Tekirina intelligence desk ku nsonga eyo. Kati kimanyi ebigenda mu maaso ku Cancer Institute wali ennaku gye nasangayo. Kakati luli olutalo lwali lwa jjajja, document yaliko emiliyoni 500. It's one of the classified documents eziba zitambula mu gavumenti. Bantu batono nnyo abagirabako ku level ya parliament, speaker ndowooza n'omumyuka we ne clerk wa parliament. Kirowooza nti kisukkawo awo. Bamuwa ebitaano, bamala tebamulabise ewabali. Tebamuwa bitaano nti bamuwadde kiki kino. It was a resolution of parliament, naye sooka weebuuze eyalirizinga ka information yako akafuula ensonga ku social media, yali ebigendererwa bye biri luddawa? Eyagala kwachievinga ki? Anti nze ffe tulabira ku ngulu, nze bali bali kulwanyisa nguzi, kyekitwaza miliyoni 500 nga tolina kyozikoledde. Parliament weba yaziisa nga yafuuka policy, gwe nonenya azitutte, notanenya azimuwadde. Azimuwadde obaako ekikyamu, obaako ekikyamu. Kakati mweyo embeera nenkulaga tetunaba kuanalyzinga issues zino. Jjajja ye yatukubamu ebyo. Yakisuulawo. Okufaanagana. Yakisuulawo bwe pa nekitudivertinga. Abula mwaka mulamba kati n'okusoba. Eh. Ne tukubaganira ku ekyo paka kuwulira bubi. Ne kaakati. Ekyo kyekitegeeza nti jjajja yali muki? Mu control. Mu control, yatukuba, tewali mulala. Jjajja yakola ki? Yatukuba. That is politics. Economics, twali tuanalyzinzeeko byenfuna by'eggwanga bitambula bitya. Abantu babba sente mpitirivu nnyo, naye zibulirawa? Bazikolamu ki? Omanyi jjajja asobola okuyita olukiiko ng'agenda mu kalulu aba investors ne baleeta ebbiliyoni 20. Oli ajja na ssatu, oli najja ne miliyoni 500, oli najja ne miliyoni 100. Agenda okumaliriza asoloweza biliyoni aga. 2 cash. Nga zanizize kunoonya kalulu. Nga baziwadde mugagga agende mu kalulu. Bagagga banne. Bagagga banne. Kakati we have the betuyita ba regime tycoons. Kati ba regime tycoons. Ba regime tycoons. Tusobola bamenya menya. Nabo muba musolo muba mutya. Anti kakati zezimu ku system, the systematic structures eziteekawo omusajja. Okitegeera? Eziteekawo omusajja. Kuba bakontrolinga ssente. Naye bakola bizinesi zaabwe. Ate ziri ludda wa? Bizinesi zaabwe. Nalaba Drake Lubega wano ng'alaajana. Nti bannange, nange ekizimbe ndina kimu, ndina bakama bange. Naye nga buli omu amanyi Drake alina ebizimbe ngaaga. Mu kibuga. Mu kibuga wakati. Naye kiki nga ye kiri kimu? Kiri kimu. Era bamuleega enkaka n'ayogera ebituufu. Ate be baba regime tycoons. Ba regime tycoons. Olina okuba analyzinga n'olaba, osobola oba penetratinga naye n'ofunamu. Nabo ne bakowa ku ssente. Nga oba oyagala akawumbi k'essente kasobola okujja nga tokoze ki? Nga tekategeerekese. Si mu 2 ne kiggwa. Olina kuwa 5 n'onakuwa 5. Sebo embeera bwe zibeerawo kati bateekayo namba za ssimu. Bannaye tusondera Comrade bw'ati, essente muziteeke ku eno ennamba. Ebyo bya kyana kito. Essente zijjako gavumenti. Essente zijjako gavumenti ezisinga ziba irigo. Nga zimenya amateeka. So bw'omukola analysis wammwe n'okumenyaamenya ba tycoons nakyo kintu kikulu. Because gye misingi egizemezaawo system. Ate mmwe okuba n'abammwe. Anti tosobola. Nga babutebi ab'emityana, taata wa Zaake n'abalala. Taata wa Zaake we NRM. Mpulira we NRM naye NUP era naye agiwa ssente. We NRM. Oli just mutabanyi we yamwewagulako bwewaguzi. We NRM ate yali badde n'akasente ako nga toli nga si. Bakumenyaamenya business tebazikula, bazikuba ne baziteeka ku ttaka. NRM General Museveni muntu omu gwe yalekera ssente ze. Ate ekyamukozesa ekyo yali akaddiye Sebaana. Sebaana. Ye yazisigaza. Yazisigaza, era yasigala mugagga. Naye lwa nsonga emu nti yali akoze eki? Yali akaddiye ng'akimanyi agenda kufa. Era yafa. Naye mbw'ovudde eri mbu kati naawe ofuuse mugagga ku mulembe gwa General Museveni, nga tomalaayo wali, ssente oba oziggyeewa? Tekisoboka. So tulina okuanalyzinga the economic question of this country. Era kati olaba private sector yonna asajja abagicontrollinga, companies, ba CEO baani, bano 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 abalina zi, balina partnership mu private companies ne public companies, bonna bava wali. Gwekola ku research onoonye ku ba director, ba regional directors, ba ni baani awo ku level eyo abali mu telecommunication companies abalina franchise okuoperatingira mu region nti wano ffe tuoperatingirawo, ojja kulaba nga be bali. Kati baba kucontrollinga buli mu angle zonna. So kikulu nnyo ekyo, mba njagala tukikole ki, tukitegeere. Economic nawulirako ne social. Kuliko social systems that sustains the power, identifying the methods of influence and uncovering the vulnerability within these systems. Kakati identifying the vulnerabilities, vulnerabilities, Kitegeeza ki? Kitegeeza nti buli system eba n'obunafu. Naye buli lw'obufuna, buli lw'obugwako. Kati nze ng'obunafu bwe nasanga Emulago mu Cancer Institute. Tusobola tutya obukozesa okukwata ekintu? Tusobola obukozesa ne tukwata ekintu? Obunafu bwe muzudde. Oba tetusobola? Kakati naawe ebyo obukugu buba bulina okukomawo ku desk ne tusobola okukola ki? Ne tusobola okwogera ebituufu byennyini. Ebintu bino ebigobererwa gavumenti evaako. Naye sitegedde social, nsonga ya social ebeera etya? No, social systems, embeera zaffe eza bulijjo, olina okumanya abantu balowooza ki, kubanga embeera y'e Kampala si y'embeera y'ejjinja. Social setups zaki? Zanjawulo. Zanjawulo, si gyotwala Iganga. Bantu banjawulo. Kyova olaba waliwo twagenda ku rally ye Butambala, Mwanga Kivumbi yali atutte, nkwata omuzindaalo. Bwe nkwata omuzindaalo, nkuba Kigongo omufiirako. Mpozi naye bamuzaala eyo. Ye bingwa wa wali mu Butambala. Nkuba Kigongo mufiirako, nkuba Kigongo mufiirako. Ng'okuta omuzindaalo muli katuuti. Rally enduulu evuga. Tuli katuuti, abantu emitwalo ng'egi. Teeza gwe wavaawo omaze okukola research wo nti abamu ku ba king maker b'e Butambala, Kigongo y'omu ku bo. Ah, kyali kiretaaga kukola research, nkimanyi bumanya. Kimanyi bumanya. Mba natera okumaliriza bwe nti Ne bakuba akaama. Mwanga Kivumbi n'agamba oyo nona akalulu. Muli ovudde ku muzindaalo. Oyo tavumwa wano. Ozise busise, ategedde nti byogenda okwogera. Kati kiba kitegeeza ki? Nti nze saamanya social setup ey'ekitundu ky'e Butambala. Ekitundu ky'e Butambala, nti Kigongo tavumwa wali wadde oli opposition, nga Kadaga bwatavumwa Kamuli. Ne Busoga era gwe bw'otandika ng'otandise okwogera ku n'otandika omuyisaamu eggaali, oyinza okulaba ejjinja bwe lijja. Anti batandika ne bagamba, "Ii, ate onaidi otuvumira mu Kaire empirano ye buti aide nakiye bayaye buyaye ba Kampala." Omanyi lwaki Bobi Wine bw'agenda okusaba eyo akalulu yamusiiga akazigo akalulu? Amwebalama bw'ati naye. Nti ne bwe naba nfuuse president, njamuwa ekifo eky'amaanyi. Okay. Amwebalama. Kakati understanding the social system of our society nkulu nnyo. Ebigambo by'oyogera ng'oli Kawempe si by'oyogera ng'oli Lango. Bano bawulira ki? Era mu mbeera wano tukozese message ki? Wuyo wali osa akalulu k'omusajja. Nkugambye era yajja ku muzindaalo n'akola pano beating n'atereeza. Banaye mutusonyiwe abagenyi, nga omanyi abagenyi bajja mu kitundu, naye nga haji haji n'awomesa womesa awo abantu bekyangira eno Kampala sebo mu constituency zaabwe waliwo bye batakoonako. Kuba walirowoozeza nti Muwanga Kivumbi aggumidde, abantu basobola omulaba, naye waliwo kaseeka akamukuba. Wakalabye ku layini? Ah, nakalabye. Eh? Nakalabye. Kaseeka kamukuba. Ebizimbe byazimba, amasomero gazimba, woteri zazimba, abaana gye basomera. Kaseeka kamutematema era Oba tufunye obuzibu. Era kagambye oba tulonda kidomola tukironde, naye nga kinatutuusaako obuweereza. Naye nga Naye nga tetuzizaayo bayaaye bano. Kaseeka kamukuba emisana n'ekiro. Anti Seeka yagamba mbu yamuwulira agamba nti bannakyalo singa bampayo ekisanja ekyo malirize ebyange. N'abagamba be yali alimu awo, ndowooza mu kusaala, ndinze essomero nsobola okuteekayo omwana lyenjagala n'okuzijjanya, sigenda genda Gombe, naye gwe ogenda genda Eggombe. Awo nno obuzibu oba obufunye, kuba bannaddiini, kuba emizikiti gye gisinga e Butambala. Gimukuba. Aha, kakati eyo point ndowooza gye tujja okumaliriza nayo, tunayongerezako next week olw'embeera eri nti buli lwa chapter 3 eri about identifying the weaknesses and the strength of the enemy. Assess both the strengths and weaknesses of the enemy's political system. Ekyo kikulu nnyo. Enemy's political system, obunafu bwayo buli luddawo n'amaanyi gaayo. Okugeza, strength might include control over resources, nga nkugambye nti sente abali mu regime be bazirina. Media, omanyi bulungi nnyo ekya media kyekitegeeza. Or key institutions. Key institutions zimanyiddwa nti agamu ku maanyi ga jjajja, ekisooka sente, munnyo gwo aguzanyisa bulungi nnyo kuba agulina. Ekyokubiri, amawulire agalinako control, okiwulidde? Ekyokusatu, key institutions, parliament agifuga, judiciary agifuga, amagye agafuga, poliisi agifuga, n'ebiki n'ebitongole ebirala byebimukuumira wabweru. Kati olina obistudyinga osobole okukola ki? Okugyamu ekintu ekikola ki, ekikuyamba. While weaknesses could be flaws in governance, corruption, lack of public support, regional disparities. Obumu ku bunafu obulabikirako ddala bwe buweereza obufu. Ekyo buli muntu akimanyi nti obuweereza bwo buki? Bufu. Bufu. Bwe kimala okuba bwe kityo nti obuweereza bufu, tucapitalizingiddeko tutya? Eh? Ekyokubiri, corruption ali ku high level. Kati corruption waba ali ku high level, tusobola tutya okukicapitalizingirako? Eh, tusobole okukola ki? Tusobole okujustifyinga ekintu kyaffe n'olutalo lwaffe. Regional disparities kitegeeza enjawukana mu zi regions ez'enjawulo, gaps eziriwo. Awalala wakulaakulanye, awalala tewakulaakulanye. Tukwate awatakulaakulanye tuvuge n'abo. Hey. Eh, awatakulaakulanye tuvuge n'abo, tubaliise ekigambo ekibanyiiza, ensonga egende mu maaso. This analysis will guide the approach to counter reacting the enemy's dominance. Nti bw'okola analysis eno, ekuyamba okufuna engeri gy'onoolumbamu omuki? Omulabe. Omulabe. Bw'otakikola ekyo, tewali lutalo. Kati bano abali obubi mukolagana mutya nabo? Abali obubi batya? Ogamba nti region ezitakulaakulanye tutambule nazo. No, ocapitalizingira ku zitakulaakulanye. I mean ezitakulaakulanye. Eh, ocapitalizingira ku zitakulaakulanye, n'ozipikamu political message, n'omovinga, n'onafuya omusajja. Naye kakati as opposition actively tetulina we tubadde mu gino emyaka. Temwe mubadde mu gino emyaka. Tetulina we tubadde nti wano tunywezezaawo. Ate Buganda temugirina kati? Ate kati activity kijolaba? Naye ani simwe musinga NRM, abasinga abaka mu Buganda? NRM erinamu nga 20. Muyinemu ababaka abasoba mu 60 mu Buganda. Anti politics alina okuzanyibwa aba wakiddako, so si ekyo kyemwatuukako. Abawakiddako. Ye politics gwe tulina okuzanya aba wakiddako. Kati gwe bwetunuulira ekiddako, olaba nga ababaka NUP egenda kukomyawo bangi nnyo, ba FDC oba JEEMA? Nze ndaba nga amaanyi agaliwo ko JEEMA, omubaka waayo adda asobola okudda. Ekyo bwe kibadde, that one is not an achievement. NUP 57, simanyi oba osobola okukomyawo 57 era. Anti 57 olinako, ate bakyawera 57, bali 55, ababiri bagenda mu Mu NRM. Kagabo ne Jimmy Lwanga. Eh. Yabo bagenda. Then olaba tasobola kugenda ku kitebe. Nabo bawera. Nalabye Kazibwe Bashir alina kati emboozi. Alaka abadde mulwadde lwadde agamba bamuwa obutwa. Wakyo ekibadde kimuganya okudda mu constituency. Nga bamuvunaana ki? Simanyi. Nalabye interview ye gye yakoze. So kati zino constituency endala waliwo ze ndaba nga zo NUP balinayo wa NUP katugambe naye nga si muganzi ku kitebe era nga bamuteekeko dda abantu kati nga Joyce baagala Kakembo Mbwa tekamwa naye nabo bwe bakwata omuzinga leero abakuba bali era nga bw'olaba n'abadde ekibakola kyekimu era nabo bakwata omuzinga era bakuba bali abasajja baba baagala bakole ki? Anti self destruction bagyeteekamu. Kyova nakugambye mu kutandika nti DA nga tenafuuka DA olutalo lwayo lwavaawa, lwava Makerere Kavule. Nefuuka DA. Eh, nefuuka ki? Nefu, ne, ne, eh, byatandika ng'ebyokusaaga ne bigenda nga biranda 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 nefuuka issue yennyini ey'amaanyi. Era njagala okutegeeza nti NUP teyawangula. NUP teyawangula. Mu lutalo. Yafiirwa bufiirwa. Kubanga abalwanyi bayo abamu Bakutukako. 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 And it is evident. Okitegedde? So kyekyo. Tukoze dakika nga meka wano? Meka? Teziwera. Zibadde nga 3. Tekisoboka. Eh? Omusajja yayabise mwana. 3 matono. Enjala enuma. Kale. Gende naako. Tukome wano leero tutandikire awo ku Lwokutaano. Sabbiiti eno akuume.